Olubereberye essuula 12. Awo Mukama n'agamba Ibulaamu nti, "Vva mu nsi yannyo era ewali ekika kyo n'ennyumba ya kitaawo, oyingire mu nsi gye ndikulaga. Nange ndikufuula eggwanga eddene era nnaakuwanga omukisa, era nnaakuzanga erinnya lyo, era beeranga mukisa ggwe. Nange n'abawanga omukisa abanaakusabiranga ggwe omukisa, n'oyo anaakukolimiranga n'amukolimiranga nze. Ne mu ggwe ebika byonna eby'omu nsi mubiriweerwa omukisa." Bw'atyo Ibulaamu n'agenda nga Mukama bwe yamugamba, era ne Lutti yagenda naye. Ibulayimu yali yaakamaze emyaka 75 bwe yava mu Kalani. Olwokutaano, Ibulaamu n'atwala Salaayi mukazi we, ne Lutti omwana wa muganda we, n'ebintu byabwe byonna bye baali baakuŋŋaanyizza, n'abantu be baafunira mu Kalani, ne bavaayo okuyingira mu nsi ya Kanani. Ne bayingira mu nsi ya Kanani. Ibulaamu n'ayita mu nsi n'atuuka mu kifo kya Sekemu, ewaali omuvule gwa Moole. Era Omukanani yali mu nsi mu biro ebyo. Olw'omusanvu, Mukama n'alabikira Ibulaamu n'ayogera nti, "Ezzadde lyo ndiriwa ensi eno." N'azimbira eyo ekyoto eri Mukama eyamulabikira. N'avaayo n'agenda ewali olusozi ku luuyi olw'ebuvanjuba olwa Beseri, n'asimba eweema ye e Beseri nga kiri ku luuyi olw'ebugwanjuba, ne Ayi ku luuyi olw'ebuvanjuba. N'azimbira eyo ekyoto eri Mukama, n'akaabira erinnya lya Mukama. Ibulaamu n'atambula ng'akyakwata ekkubo ery'obukiika obwa ddyo. Olw'ekkumi, ne wagwa enjala mu nsi. Ibulaamu n'aserengeta mu Misiri okutuula omwo, kubanga enjala yali nnyingi mu nsi. Awo bwe yali ng'anaatera okuyingira mu Misiri, n'alyoka agamba Salaayi mukazi we nti, "Mmanyi nga ggwe oli mukazi mulungi okulaba. Kale Abamisiri bwe balikulaba, kye baliva boogera nti oyo ye mukazi we, era balinzita nze, naye ggwe balikuwonya mulamu. Oyogeranga nkwegayiridde nga ggwe oli mwannyinaze, ndyoke ndabe ebirungi ku bubwo, n'obulamu bwange buwone ku lulwo." 14. Awo Ibulaamu bwe yamala okuyingira mu Misiri, Abamisiri ne balaba omukazi nga mulungi nnyo. N'abakungu ba Falaawo ne bamulaba, ne bamutendereza eri Falaawo, ne batwala omukazi mu nnyumba ya Falaawo. 16. N'akola bulungi Ibulaamu ku bubwe, n'aba n'endiga, n'ente, n'endogoyi ensajja, n'abaddu, n'abazaana, n'endogoyi enkazi, n'eŋŋamira. 17. Mukama n'abonyaabonya Falaawo n'ennyumba ye n'ebibonoobono ebikulu olwa Salaayi mukazi wa Ibulaamu. Falaawo n'ayita Ibulaamu n'ayogera nti, "Kino kiki ky'onkoze? Kiki ekyakulobera okumbuulira nga ye mukazi wo?" 19. Kiki ekyakwogeza nti ye mwannyinaze, nange n'okutwala ne mmutwala okuba mukazi wange? Kale kaakano laba mukazi wo, omutwale weegendere. 20. Falaawo n'amulagiriza abasajja ne bamuwerekerako ye ne mukazi we ne byonna bye yalina.